Wamba omutima gw'omusajja omugagga. Abawala bangi baagala basajja abagagga. Naye nga tebamanyi bagenda kufuna batya abasajja abagagga. Muganda wanyala kulaga engeri gy'osobola okufunamu omusajja omugagga. N'akwagala nga bw'oli. Gamazima ne muwangaala ate ne mukulaakulana okusinga w'abadde. Mukutandikira ddala. Amanya bampita Dr. Kansi walirodede mu magezi. Musibye mutabatabani bange ne bawala bange. Muganda wange bw'obeera ng'oli mupya ku channel yange eno. Nkusaba osubscribing channel yange eno. Era ogiwe ekigalo. Naye nga tonnaba gisubscribing. Nkusaba obeere ng'owulira video yange eno oba olonde byo video endala. Osoko ogiwulire etuuke egweko. Omala osubscribing. Muganda wange kigenda kuba kimpa amaanyi okwekutula ate ekyokulala oshyalinge video eno mu bantu ab'enjawulo. Muganda wange buli muntu ayina ebizibu. Mukutandikira ddala, abawala bangi baagala abasajja abagagga. Naye nga yeebuuza agenda funa atya omusajja omugagga. Ye bw'oba ng'ofunye omusajja omugagga, ogenda kweyisa otya okukuuma omusajja omugagga? Omusajja omugagga kibanga alinganga sente. Osobola okubeera ng'oli awo okaaba n'ogamba g'amazima njagala sente, bannange nfune sente, sente ngenda zifuna ntya. Katonda n'akuwa sente. Naye wamala okuwa sente, g'amazima ne zikulema okubeera nga zikulema okubeera ng'okuuma. Era ogenda okukomekkereza nga zikufuukidde ekizibu oba onfunye bulungi. Sente ne ziba nga zigaanye okubeera ng'ozikuuma, ogenda okukomekkereza nga zidduse. N'abasajja abagagga we batyo we batambula, osobola okumufuna mu buno obudde. Naye n'akulema okubeezaawo oba n'akulema okukuuma, omusajja ogenda okukomekkereza eyali akukubira nga takyakuba ssimu, eyali akubeererawo nga takyabeerawo, ng'ate yafunye omulala olw'ensonga temwakwatagana ku byetaago byammwe ababiri. Mukutandikira ddala, mw'oba oyagala okufuna omusajja omugagga, olina okugenda mu bifo nkiddamu, olina okugenda mu bifo abagagga gye babeera oba abasajja abagagga gye babeera, ebifo abagagga gye balina okubeera. Tojja kubeera nga g'amazima oli mu katanga banansonyiwa abasula e katanga n'ogamba nje ngenda ofuna omusajja omugagga ng'oli eyo wansi mu basese ba chapati, n'ogamba nje ofuna omusajja omugagga oba tugenda mmufuna. Kubajjukira mutagenda kuva waggulu agwe w'oli. Olina kunoonya ebifo ebirungi gy'ogenda ofuna omusajja omugagga. Ekyokulala, bw'obeera nga Katonda akuyambye n'ofuna omusajja omugagga, mufuule mukwano gwo nnyo mu ntandikwa. Wadde abakukwana naye mufuule mukwano gwo nnyo nnyo nnyo. Wonookoma okumufuula mukwano gwo mwana wa maama, manya obunafu bwe. Ekyokola, tandika okuzuula obunafu bwe, obunafu bwe mu mukwano, obunafu bwe buliri ddawa. Bw'omanya tinno ayina omukazi naye ng'ate osobola okumwagala oba nga aji ng'osobola okumwagala, manya obunafu bwe buliri ddawa. Ogonjoola obunafu bwe obwo otandika oba onfunye bulungi. Kuba bw'onofuula omuntu omukwano gwo, ajja tuuka akunyumize n'ebiri ddiipa ebiri mu makaage, akugambe tino g'amazima, ndi wente ne wente, mukazi wange buli wiiki agula engoye, buli kaseera nkola kino, ayagala kino, ayagala kino. Olabe tino obigonjoola g'omulage tino ebyo togenda bikola. Ekyokulala, making a sure tino ku WhatsApp oba ku simu oyogerezeganya naye akadde akatono, naye nga si kangi, naye nga omuwa obudde. Kuba abasajja abagagga abo beeraliikirira nnyo ssente zaabwe okuggwaawo. Buli kaseera aba alowooza bizinensi, alowooza kimwongerako. Beera omukazi omuyiiya asobola okwongerako omusajja omugagga ono guweegomba, omuwe obwongo bw'asobola okukolamu ssente ezisinga z'alina. Gezaako okubeera nga omuwa amagezi abeere ng'asobola okwezimba ate okusinga waali. Abasajja abagagga baagala nnyo okweyongerako. Era atuuka n'akulaba ng'oli mukazi wa mulamwa nnyo olw'ensonga omwongerako. Ekyokulala muganda wange, bwe muba nga mutuuse nga mweyagadde
bera muntu ayogera ebintu nga bisengekya. Ekyokulala, tomusabiriza bintu buli kadde. Mpereza ya time. Abawala balina omuzogo okugamba musajja kamazima lwakuba baalidde ekyemisana emirundi ng'esatu n'emmotoka n'agivugamu. Kati ye n'alowooza tino buli kaseera ebizibu bye buno obuzibu obutono tino mpeerezayo kuko airtime. Data wange aweddeko omusajja ajja bikwasaganya. Mulimu obuzibu osobola okukwasaganya. Tomulaga tino oli wawaasiwaasi mu ssente. Ekyokula tomulaga tino oyagala omwagala lwa ssente ze. Bakitya nnyo era atuuka n'agamba nono era ssente we zinanzigwa akajja kudduka. Ekyokulala, beera omukazi asobola okulaga omusajja tinno nze buli mbeera nsobola okubeerawo. Buli mbeera nsobola okubeerawo. Omusajja bw'abanga kututte awutu, saba emmere eya bulijjo, emmere ya ffenganda. Tekigaana kusaba bibiini, ngamba ebijanjaalo. Hoteli z'ebbeeyi zibitunda ssenje kasanvu ndowooza Uganda kanaana awo webikoma. Obunfunye bulungi tebituuka mu mutwalo wensuubira oba nze gyendya wensuubira. Beera ng'osaba ebintu ebyalayisi. Atuuka omugayi bannange njagala ku kawooyo bampe ku kawo bakuwe kawo oba okifuna. Okusinga okusaba ebintu ebinene wano mu ntandikwa by'osaba bimulaga gy'olaga. Oba nfunye bulungi era jja kugamba lwaki olidde bino omugaye munnange byenjagala omuleetera okubeera nga omulaga tino buli mbeera oba buli situation osobola okubeerawo era osobola okuguma. Oba nfunye bulungi ojja kumuwangula omutema akwanjule akuwase muzaala abaana naawe otye. Ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, amaanyi g'ekisajja nabagamba ntunda muzina kyalo ozina n'ozina n'ozina. Ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala ntunda Munyarwanda. Ennaku ziba bbiri ng'esammulanga Munyarwanda. Amazzi gano gabeera permanently, gaba galubeerera. Ntunda ebizigo, sabbuuni, oyiro, muganda wange ebitereeza face, ebyerusa, ebitereeza omuddugavu, ebilaiteninga, sabbuuni, oyiro, negundi, n'ebizigo. Mbitunda ku mitwalo etaano. Mbikomba ininga omulundi gumu byonna obigula kwejo kwetaano. Ntunda eddagala lya muweebwa abawala abataweebwa. Ntunda eddagala lya supalo okubawa nga apaliga nnyo ayenda yenda nnyo njagala abeere wange nzeka. Ntunda ekyogo ekyokunaabako. Ntunda eddagala lisika ebigaaga ne basenga basika ebigaaga ku bbeeyi nsaamusaamu. Mukala wange ntunda eddagala eritereeza ebbeere eritereeza akabina. Mulimu abantu nga bayina ebinnya mu kabina. Muganda wange ntunda bedroom issues zonna n'eddagala lya mugaba erisala olubuto. Nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe.